Yes, kuprojourn media atumatu ye omukulu Bobi Wine nga chali wali mugwanga eri America ate kitalo ekituzewo ensonga zikwatagana kw'omu kubakulembeze abatwala chapter eza South Africa oba chapter ya South Africa ngono mukulu yomu kubakulembeze yo amanyiddwa nga Mulindwa Timothy chadachi Bambi yafiride mu kabenje ate weyabadde avuga okuva wali Witbank okubanga adda Pretoria mu motoka yabademo ye ne mukyala we kwotadde n'abaana naye nga abaana essaawa zino bo bali mu condition ennungiko ate Bambi mukyala we ye ali mu critical condition naye omukulu yennyini teyasobodde kulutonda ye yakutukiddewo n'afa mawulire gannaku nnyo mu nkambi ya Nopu olw'ensonga nti abadde uwankizo nnyo nnyo eri bannankyukakyuka awo mu South Africa era abadde musajja w'amaanyi nnyo musajja wa Bobi Wine ni naye nga tugamba ekintu kimu omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuza ekisa ate era ne mukyala we Katonda amususe bulungi nnyo asobole okulabirira abaana yembeera bwetyo bwekyatambula naye nga mawulire gannaku nnyo mu nkambi ey'ekibiina kya Nopu oli ku PROJOURN media video nagamba osooka nga n'ogilikinga omupya n'osubscribinga ne tubanga tweyongerayo kumukutu. True.